Balamusizaako mwebale nnyo okubanga mutugoberera amannya gange nze Uwaswa Emmanuel muli mutya gye muli mbatumiddeko ne mbabuuzaako mwena gye musinziira mwebale kubeerayo. Njagala tutandikire ku mukulu Momo 19 ne munne kati yebbaawo mupya. Emboozi ezibadde ziyitingana nti Momo 19 yayawukana ne Dax Cartel, naye emboozi ne zivaayo nti omu South Africa omusama wa kuno akolere South Africa amanyikiddwa nga Medimo nti yalabika nti yapaluse omwana omuwala ono n'amusigula n'amugamba nti va ku musajja oli asiibaayo ng'ebinywanto ne yeesiba ebitawulo kumi kujibulu ojyenu yamutuza n'ammaliza n'amugamba Momo, you are very classy woman. How can you be in love with such a guy? Abeera mbitawulo asiibaayo ng'ebinywanto atambula nga batamivu. Otitegedde? Hey, ne wankubadde Katero bambi gwe mulimu gwe okitegeera ye karakita gy'abeeramu era Katero yakola nnyo promoting nga Momo. Momo yamwagala lwa bye yamulabako, but after time omanyidde embeera nga muli mukwano otuuka gy'otuuse ajuke akakyala kano katambulanga nye South Africa, Dubai, kati yasanga nga bagagga nebamugamba naye Momo kundabikayoko bulungi bw'oliko, oyinza okudda oyagala omusajja asiba mbitawulo. Omusajja abeera n'obusanya ku siteegi n'ennywanto z'abaana nene bwezi n'atambula ng'azunga nazo, tolaba nga oli kudiikuula okitegeera komomo wa omanyi omukwano muzibu sooka nga olavuwa eri, naye omuntu asobola okuwogerera omuntu asobola okuwogerera bbaawo, omuntu asobola okwogerera omwagalwawo n'omukyawala wa bigambo oba okitegeera kati mwanattu mukulu Medimo engejeramu ku ssente ayina okubanga yakkakkana ku Momo n'amunnyonnyola n'amuga blood Katero mwesonyiwe talina lugendo nebonaokola otya kati so embeera bwetu bweri bambi bibadde nga mubigambo, naye ekyamaze abantu okugobe mu kibya n'ekyamazemu abantu amaanyi n'okwongera opruvi n'ebigambo bino byetwogera lunaku kwekeera akawungeezi owaajjabe Kampala bajoga akukubya ne gw'olina omusajja akubbako omukazi lere kyanna postinga namala akujoga n'okujoga yakutte Momo 19 na postinga ku Instagram account ze okitegedde ate ng'efaanani ya postinga si ebire bya bulijjo nange ebyensolo ku accessinga nga emaa biri ebifaanani ebiri private omuntu byategamenti yabifaanani byange ondi yabyekubisa n'abimpeereza oba yabyekubisa naonaona okitegeera tugenza okuending up nga ekifaanani kirimu kusaasaana buli wamu nga kyongera okuprovinga ebigambo ebyogerwa nti Medimo yatwala mukazi wa munne. Ennaku zino kyenategeddeko ku bintu byabaagalana tebakyewummuzaamu ogando sinka na prima kadash nga yakafutu keba justed nagererawo ewa mistenule abayaka nosanga gono mwala yani ono mwala yani ono no muvandi mwe gashumba nga yakavwa god discipline na nayingira wa rickman obwochitegera teba chaweza kale no ono na yatu dazze goto olufutu keba katero ngo yingira wali bano bitogerako bakamalo kubagana nika juzi wano mufebu wano jori abaramu wano naye munange ebbanga amaze nga baagana myaka giwerako olwako obannika yaleeta ebizibwa kiki olamaze okukola embaga nebigwawo nebisaasaanirawo kale nno bwekito bwe kiri ekyabo so Medimo ananga atojoze runo ayayayayaya muganda wange mujoga baanamwe mujoga naye tebutulese waku naye Katero guma bibaamu nawe nonyeogoosuza emaali atolabe ekiddako kale nze basebanira.